You gun down my mama land of wonders. Obulunji abibile nyanjane sozi there in the pile of Africa. Obulunji bwa Uganda ekule chijisa pile of Africa. Yendi bene ni alieno. Ekikerege kikutte enswaswa, abajja emisekera nyuma aseka olubeketwe anti ali mu luyiira talalikibwa nga tannasisira. Era kuno kulinga kubaguliza ku musagula, asenta wata ku bbega, anoonya akasaana kubanga akabadde kazanyira mu nsu gwe katuuse ku w'obutamu. Obutonde bw'ensi mu ggwanga Uganda, bye bimu ku by'obugagga ebiri mu ggwanga Uganda, nga bino byeyagaza n'abazungu okutuusa n'okulaba nga basenga kuno olw'obutonde bw'ensi obwalinga bweyagaza. Oluvannyuma lw'enkulaakulana n'egenda emeruka mu ggwanga Uganda, ky'ova nga obutonde bw'ensi bugenda busaanyizibwawo buli olukedde, nga wabula ne gavumenti nayo tetemye empenda ku butya obutonde bw'ensi gye buyinza okukuumibwamu. Ebyalinga ebibira kati we basibuka amakolero agakolera ddala obuveera, nga buno bwe businze okusaanyaawo obutonde bw'ensi mu ggwanga Uganda. Gye buvuddeko minisita w'obutonde bw'ensi mu ggwanga Uganda, Honorable Beatrice Atimu Anywa, yavaayo n'akakasanga baweza obuveera bonna mu ggwanga Uganda okulaba ng'obutonde bw'ensi buyinza okuddizibwawo mu ggwanga. Wabula okusinziira ku mubaka wa Parliament owa Nakaseke, Alan Ssebunya alina by'alambuludde ku nteekateeka ya minisita okulaba ng'obutonde bw'ensi buddizibwawo mu ggwanga. Minisita bw'oba n'oyisa policies ezo nga tozigiyisiza mu Parliament, eba ejja kukubeerera kizibu okuimplementinga. Olwaleero bw'otunuulira Minisita Evelyn Anite n'ogamba oweze akaveera, fayini era kirungi era naffe tukyagala. Era sirowoozayo omukulembeze ayinza kuvaayo n'agamba nti yakoze kibi. Neffe ekitumalamu amaanyi oba ekitumalamu essuubi kwe kubeera nga policies ezo ziteekebwawo ng'era zikolebwa ennungi naye ate ne zirimu okuteekebwa mu nkola. Onagamba nti ne kiganya amateeka ga gavumenti okukola, nga newankubadde gandibadde gagasa eggwanga, kwe kuyisa amateeka agatalina kye gagasa eri eggwanga, nga naye gano agalina omugaso mu ggwanga bazzenga bagasibira ekikookolo olw'ensonga ezitali zimu na zimu. Ti policies ezo bwe ziba zize zireetebwa ku floor ya Parliament, kuba ffe abatono abakiikirira abo abangi bwe tuba tukubaganyiza ebirowoozo ku polisi oba ku kintu kyonna ekiba kireeteddwa, kiba kirungi. Era tumaliriza nga tuvuddeyo obaoliawo n'enkola ennungi, nga nze Alan nkiwagira, naye ekikulu implementation. Implementation oba policies okubeera effective esobola kubeera ng'eyise mu Parliament. Oluvannyuma lw'amakolero okutandika okumerukamu mu bitundu bya Alan byakiikirira, ono alaze obwennyamivu ku ngeri amakolero gano gye gagenda gasibwa mu bitundu eby'enkizo ebyandibadde bikuumibwa gavumenti nga kyokka bisaanawo nga ne gavumenti eraba. Amakolero si mabi, amakolero malungi, naye obuzibu wawe tugatadde. Amakolero oba ekkolero bw'oliteeka mu swamu oba mu lutobazi, kiba kya bulabe era kiba kyeraliikiriza ebiseera eby'omu maaso. Balaba Ssaabasajja Kabaka z'ebbanga lyonna ng'atukutira era ng'atukubiriza nti abaana mukuume obutonde bw'ensi, musimbe emiti, mukole bwe muti ne bwe muti. Onagamba nti singa gavumenti ekkiriza abakulembeze b'ennono okwekolera ku nsonga zaabwe, singa obuulyawo obutonde bw'ensi bukuumibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Gavumenti eno eyamwa emisezo ekyo bolaba fabamu tuinsistinga nti enkola eya federo yegenda okumalawo byonna byonna, nti bannansi n'abakulembeze mu kitundu ekyo baba balumirirwa ebyo kubanga babitwala nga byabwe mwoya. Ssebunya agamba nti bennyini abaweebwa obuyinza okulondoola ebifunga bino bennyini be bakulungutanya ensimbi za gavumenti okulaba nga balya n'enguzi nga kyokka ebifunga bino bisaanyizibwawo. Kizibu nnyo sanga omubaka nga yeyayendoosinze ekkolero okuliteeka mu swamu oba ekkolero okuliteeka mu ntobazi oba okusaanyaawo ekibira, naye baba bano baminisita ziba untouchables baabaavu. Ono wano asinzidde n'awanjagira abakulembeze banne okulaba nga bataasa obutonde bw'ensi awamu n'okuzzaawo ebitundu eby'enkizo ebyali bikuumiddwa bajjajjaffe naffe bye twasangawo. Kubiriza bakulembeze bannange, kano ke kaseera tugezeeko kubanga tulumirirwa eggwanga lyaffe nti ettaka otobazi olwowaayo abaana b'omu maaso ejyandibadde ebifo ebikenenula kakikya n'ebirala ate mutusuula ebicupa. Nga yo mubaka
agamba nti mu bitundu bye byakyekirira waliwo enteekateeka ennungamu okulaba nga bataasa obutonde bw'ensi mu ggwanga Uganda. Kubanga tulina ne pogulaamu namba eyitibwa Greening Nakaseke. Okuuma Nakaseke nga tukuuma obutonde bw'ensi. Sigenda kukkiriza bamala gateeka makolero mu nsi w'ensi ne ku lwa Uganda yonna. Era ekirungi komiti ya climate change si kwentula naye nja kufuba nnyo okulaba nga nange mpayo ebirowoozo byange oba nga influencinga ku ki ekyandikoleddwa mu mbeera y'okuma obutonde bw'ensi. Kitundu kyaffe tusimbye emiti. Kiki ky'okozeewo okulaba ng'otaasa obutonde bw'ensi mu bitundu ebyo? Kwe kuleeta policies mu paalamenti ezo zigenda okuuma obutonde bw'ensi e Nakaseke ne Uganda yonna. Taasa Uganda, taasa ekkula. Nze Joseph Segawa.